Robert Kyagulanyi Ssentamu yasinzidde mu Paalamenti ne yeewuunya engeri gavumenti gy'ekutemu ensonga y'ekiwamba bantu ssaako n'okugalira abawagizi be mu ddukulu bw'amakomera ku nsonga ezeekuusa ku byobufuzi. Kyagulanyi yategeezezza nti enfuga yeesigamye ku mateeka n'eddembe ly'obuntu gavumenti ya NRM eremereddwa okugiteeka mu nkola kubanga abantu ba bulijjo bakwatibwa entakera mu ngeri etategeerekeka ssaako n'okuwozesa abantu ba bulijjo mu kkooti y'amagye. Some of our people have been castrated, Madam Speaker. Yes, they've been castrated. Others have had their eyes and fingernails plucked out. Their limbs have been broken and they've been subjected to advanced forms of torture like waterboarding and electrocution. Madam Speaker, several of our female supporters have been raped in detention. Olwalelo, abavubuka ba National Resistance Movement mu Buganda bagasse eddoboozi lyabwe ku ly'abannayuganda abalala abazze bavumirira ekiwamba bantu era balabudde nti singa ekiwamba bantu kyeyongera gavumenti n'esigala ng'esirise eggwanga ligenda kwolekera akatyabaga. Frank Serubiri yakulembeddemu abavubuka bano agamba nti amaziga g'abantu n'okusinga bamaama b'abaana abakyawagamidde emikono gy'abeebyokwerinda akimanyi bulungi nti tegayikira bwereere era n'asizidwa ono n'asaba wabeerewo ekikolebwa mu bwangu ng'ekizimba tekinnasamba ddagala. Naye tetugenda kukkiriza okutulugunyizibwa kutumaze n'okulabako n'amaaso gaffe abantu nga tebakyesalirawo babasalirawo obusalizi ogenda maaso mu ggwanga Uganda. Nze Serubiri abikkirize eno. Ono obuziba butadde ku bayise ba mafiya abalya mu lulime ne muluzise nga mu kaseera kano bali mu lutalo olw'okusula gavumenti ya Gen. Habrah Museveni nga bagikyayisa abantu. Kyokka akyukidde bakamaabe basabye okukwata ensonga z'ebyobufuzi n'obwegendereza kubanga ssemateeka aw'eddembe buli muntu okuwagira ky'ayagala nga n'olwekyo kikyamu okutandika okusiba abantu olw'endowooza zaabwe z'ebyobufuzi. Bw'obanga oli mu kibiina ekirala, omulala ng'ali mu kibiina ekirala mu multi-party system, tewali nsonga ekutuusa kujjayo Jambia ogenda ogitunuze mu munno. Kaseera ka kulonda ky'ova olaba nti tuvumirira ebitongole bise kinneemu ebyefudde binampulira zibi okutulugunya abantu nga biina ekigererwa eky'okusula gavumenti yaffe. Mu kiseera kino waliwo ab'enganda abatamanyi mayitire g'abantu baabwe nga kino kiva ku lukalala lw'abantu abasoba mu 15 gavumenti yatwala mu Paalamenti. Kyokka National Unity Platform ne Luwakanya ng'egamba nti eno olukalala lw'abantu abasoba 14 abagambibwa nti bawambibwa era Serubiri olukongola lutadde mbakulira ebyokwerinda abeetaddeko olukomera ng'abantu kibazibwalira okubatuukirira nga baliko ensonga gye beemulugunya. Woofiisi zaabyo ziriwo kubanga ziggalira bantu kukola mirimu oba ziriwo okufuna lipooti eva mu bannansi bakulembera. Bw'osaawa zino bw'otandika okunoonya omuduumizi w'amagye ga Uganda talabikako. Bannayuganda tebamanyi woofiisi y'omuduumizi w'amagye g'eggwanga eri ludda wa. Abannayuganda tebamanyi ani aduumira poliisi ya Uganda era woofiisi ye eri ludda wa. Singa mba nfunye ekizibu ekiva wansi tukooye protoko eri ku Pulezidenti Museveni twagala eggula amaaso tyeno eggwanga y'abannayuganda n'abantu abalirimu. Gye buvuddeko ab'ebyokwerinda bakkakkana kuba mawulire ne babawuula emiggo. Kyagulanyi Ssentamu Robert bwe yali atwala okwemulugunya kwe ku kitebe ky'akakiiko ak'eddembe ly'obuntu mu kibiina ekyamawanga amagatte nga yeemulugunya ku ngeri gavumenti gya Uganda gy'okutemu eddembe ly'obuntu gy'alumiriza nti si nnuŋŋamu. Mu mbeera eno Serubiri avumiridde ab'ebyokwerinda abeefudde kasobeza. Muleke amawulire gatambule, message etuuke, tubeere ng'ensi zaffe zituliraanye. Serubiri era asabye Gen. Museveni Tibu Habrah okugoba olukiiko lw'ekibiina lwonna olukolera ku kitebe kya NRM ekya Dondo lw'alowooza nti emirimu olugikola gadibe nga lye. Oŋŋamba otya nti olina abalonzi obukadde 12 obuli registered mu ligesa y'NRM ne tuuka okulonda, tugenda okulonda ne batugamba nti pulezidenti afunye obukadde 5. Kitegeeza nti bwe Sekretari Jeno mba nkugoba singa nze mba omukulembeze. Mulanze ki?